Ekitongole kya Uganda Police Force kitandise ebikujjuko eby'okuweza emyaka 10 bukyanga kitandikibwa abazungu mu mwaka gwa 1996. Mwanansi na mikolo gya kijjulo ekyateekeddwa okuserena hotel mu Kampala mu kiro ekigezezza olunaku lwaleero egyetabiddwako ebikonge bya gavumenti nga bino byakulembeddwa mu Speaker wa Parliament Rebecca Letwala Kadaga eyabadde omugenyi omukulu ssaako ne baminisita n'abantu abalala. Kumukolo kuno saba domizu wa polisi ya gwanga jendo kale kaihula kuyasinzi denasa wa speaker Kadaga amuyambiko kuchusa chifananchi ya polisi mbantu wawula ngachino wali na kuchita andika na kuchusa linya wakufa kulia Uganda Police Force olefuke Uganda National Police. Chief guest and honorable minister, I want to request and we have already started that you support us in changing the name of Uganda Police Force by removing the word force and we call it Uganda National Police. Kaihule lategeze zanti okuchusa erinnya lino baina kumala kutaganjula samateke ya kolebwa. The name, the current name, is not aligned and is not in harmony with the character of the police as defined under Article 211 of the Constitution. Pika Kadaga yenyamide olw'ebikolwa eby'okuyira abantu asidi ebigenda mu maaso n'okwereza enkola mu ggwanga so nga tewalina tteeka livunaana muntu aba akikoze nga tebannayogera eri bantu abapoliisi bazze bakuuma n'ebbendera ya Uganda eya poliisi ssaako n'akabonero ka poliisi bye bakwasiza Jeno Kaihula olwo naye n'abikwasa minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga Jeno Alonda Nyakairima eyabikwasiza adumira poliisi mu kampala n'emiriraano Andrew Face Kaweesi. Minisita Nyakairima oluvannyuma yakolezezza ettaala ekiraga enkyukakyuka mu mirimu gya poliisi. Abayimbi ab'enjawulo basanyusizza abagenyi.